Waliwo ekintu baganda baffe kye baatandise naddala ab'okuterogram abali like abroad oba wabweru nga bagamba batandise okuba nti batuddizaako nga bateeka kye balina kyonna ku nnamba eyo eyita wansi ebiseera ebisinga mu description eyita awo wansi so naawe oba olina ky'olina osobola okusigala ng'oteeka okwo like 5, 10, 12, 3, 4, 5 paka ku kakadde zonna z'oba olina bw'olw'okubanga tusobodde okuba nti tubamalako ekiwuubalo n'okuba beesabeesa n'okuba nti movies zaffe sizasasulira so zibeera za free bwe mutima ogwo mwebale nnyo abali kikola mwebale nnyo abakikoze then eno episode ey'15 wogezaako kuba nti ojja prodinga balina ebintu bye bakugamba first bakugamba eyinza okuba harmful oba eyinza okuleeta obuzibu bw'erimu ebikolwa ebyokwetta oba ebyokwesaanyaawo n'ebeeramu ebikolwa by'okuba nti oba bagamba batya ebyokwetusaako obulabe simanyi ngeri gye bakinyonnyoddemu naye w'ekituwe kiri n'ebintu ebiralala so tulina like 15 video gye nalekudde ng'ebannyonnyola ku 15 ebyalimu naawe asobola okugiraba telegram gy'eri episode 15 naye nga mwebale ku subscribing nga mwebale ku like nga mwebale commenting nga mwebale kwekuumirako tugenda tukatwala mpola 15 kyemmanyi teriiko naye 16 weeri osobola okupiking up ne 15 ennyimpi gye twasindise esobola okuyamba nekudirectinga nekukukonnectinga ku 16 weeri 17 enkya 19 zonna zigenda kubeera auto nga wetuwaitinga 19 ne 20 tusobole okuba nti weekend tukayitamu nga tukali mu makati so tetugenda kaba mu makati kuba kakyali kawaavu tugenda kukabeera nga tukabuuse mu akota yaako kubanga right now tuligenda laba 15 ne 16 today then 17 18 tomorrow the other day tulabe 19 ne 20